Kwaniriza nate ku Ugandan kitchen. Lero tugenda kubeera nga preparing this Turkish breakfast dish bagiyita minimen. It is scrambled eggs in tomatoes. So it is so yummy, it is so delicious, full of proteins. Osobola okubeera nga preparinga for breakfast nojenjoyinga ne family yo. So nkusaba subscribinga tanaba kuba nga subscribinga, likinga, sharinga and leave a comment below. So tutandise ne vegetables oba ingredients tugenda okubeera nga tukozesa nyanya n'obutungulu. Tuyinamu spices ez'enjawulo. Of course tugenda kukozesa ku butto, tugenda kukozesa ku butter oba margarine, tugenda kukozesa amagi nga bwe ngenda okubeera nga mbibalaga awo maaso. So beera nga ohiitinga bulungi nnyo pan yo, oluvannyuma muno beera nga ogattamu 2 to 3 tablespoons eza butto, oluvannyuma muno beera nga ngattamu tablespoon ya margarine oba butter oba ky'oyina ky'oba okozesa. Oluvannyuma nga bino bimaze okubeera nga bimeltinga bulungi beera nga muno ogattamu obutungulu obusiike paka ng'olaba bulinganga obutandisa okuba nga obu-browninga a little bit oba kye tutera okugamba nti nga buli caramelized before nga tonaba kubeera nga addingamu nnyaanya. So nakozesezza ennyaanya 2 in this recipe, but osobola okubeera nga odabolinga this recipe oba osobola okubeera nga oyongerako oba okukyusaamu depending bantu bameka b'oli mu kubeera nga opreparingira. So wano tugenda kubeera nga ennyaanya zino tuzifumba paka nga zisofteninze bulungi nnyo. Mbeera nga wano ngattamu coriander roots. Coriander roots zino zibeera ziri so flavorful, so tuzi-addingamu tusobole okubeera nga by'ofumba bipiikinga flavor eyo eya coriander abeere nga awunya bulungi nnyo mu lyeri mu mmere. N'ekirala nti nno bino byonna herbs ez'enjawulo ze tukozesa lyonna ddagala gye tuli. Oluvannyuma no mbeera nga ngattamu spices. Nakozesezza paprika ne nkozesa ku turmeric, a little bit of black pepper n'omunnyo. So oli waddembe okubeera ng'okozesa spices gwe zoolya oba z'ofindinga suitable in this recipe, then genda maaso obeere nga ofumba paka ng'ennyaanya zonna ziri soft bulungi nnyo. Twerabira kubeera nga osubscribinga okunyambako okuba nga channel ekula, likinga, sharinga and leave a comment. Tubeera nga tukozesa ku mazzi amatonotono okusinziira ku bwetaavu ng'oli mu kubeera nga ofumba okwewala okubeera nga ebintu byo bikusiriirako oba okubeera nga bikwatira mu ntamu oba mu pan mw'oba ofumbira. So bw'otyo nga bw'olaba tukozesa ku mazzi amatonotono n'okuyamba okubeera nga ennyaanya zino zigondera ddala bulungi. Oluvannyuma muno mbeera nga ngattamu amagi 3 genda maze okubeera nga whiskinga bulungi nnyo, saataddemu muno munnyo, saataddemu anything else. In this recipe osobola okubeera nga wakozeseza ku bell peppers ez'enjawulo nga green pepper waffe, tuyina the red and yellow bell peppers okumakinga dish eno colorful and also to be yummy. So genda maaso otandike kati okubeera nga omixinga oba like ng'otabulagana amagi bulungi nnyo gabeere nga gonna gali scrambled nga gemixinga bulungi nnyo ne tomatoes ezo ze wataddemu oba the other bell peppers. At this rate we are almost done, so making sure nti no reducingira ddala ku muliro omutono ennyo okwewala okubeera nga amagi gano gakwatira wansi mu pan okubeera nga gakusiriirako, then beera nga ngretingirako cheese ono ngenda kubeera nga muleka abeere nga meltingirako ku lyeri bulungi nnyo asobole okubeera nga addingamu naye taste ey'enjawulo. So oluvannyuma mbeera nga maliriza ne coriander bw'otyo nga bw'olaba ngenda kubeera nga mbikkako okumala eddakiika emu nga 2 and then you are good to go nga dish yo eri ready okubeera nga ogiservinga for breakfast. Nnungi nnyo nti ofuna osobola okubeera nga oservingiddeko omugaati, osobola okubeera nga oservingiddeko muwogo, osobola okubeera nga oservingiddeko oyinza okubeera chapati, kyonna ky'oba osazeewo okubeera nga ogihavingirako. Naservingiddeko this toasted bread nga ninako jam, ninako peanut butter. So osobola okubeera nga oscoopinga bw'otyo nga bw'olaba oba osobola okubeera nga ojja mu lyeri mu pan n'ogatta ku lyeri ku mugaati n'olya. It is so yummy, it is so tasty. I hope you like the video. Please don't forget to subscribe, like and share. Until next time, thanks for watching.